Omulungi aneyanze koko kede TV1 nkwaniriza nnyo ku lunaku luno olw'essande webale kubanga byonna obivuddeko olaba omuntu w'abantu olunaku olwaleero mmanyi weebuuza ani gwe nkuleetedde kansooka nkuyanjula enzisa nyiro bina mweruka ngera tugenda kuba tutunuulira omuntu ow'ekitiibwa Nenga konga tusisinkana omukyala ow'ekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi. Ono nno ng'oggyeko okuba ow'ekitiibwa oba tumuyite investor alina ebintu bye yakoleddewo bye wandyetaaze naawe okumanya yabitandikawo atya kubanga ebintu bino tubiraba okuviira ddala ku myaka gy'emito okutuusa kati waali. Ki ky'oyinza okumuyigirako obadde omuwulira ki kye wandyetaaze okumanyako. Katumweyungeko nyeweza nsinga kulaba. Kani sanyo, mwe wale kuja. Wow. Kama nyanze Florence Nakiwala Kiyingi. Nyele ungila kele ya Mary Judith. Manazali wakona kuluwa Vikila Maria, ngalini ya mkuu. Ndi mchala mtunze, wakasozi kana mtu mwe. Kumali dedala ebanga dene, ilisuke adami yake kuminetan. Ngatubida kuno. Kumutu mwe, egombola rubaga, mchibuke chukuru. Echa Uganda, echa Kampala. Nakiwala Kiyingi, ani ya muzala? Florence Nakiwala Kiyingi, azali wa omugenzi Charles Sonko. Yeba se Masaka kusaza. Wali, echitebe echikulu. Chasala saja kawaka. Echifutuali wa Pokino. Edano mchala, Mary Najuma Sonko. Jali katiye mpuyegezi ya mkubile nduru. Nengi raba tuda makaga fegali yao kusaza. Makulu nyoga manyidwa. Gano ge maka ag'omwami n'omukyala Sonko nga wano we yava okufuuka ekyo ky'omumanyi. Amaka ago ge wakuliramu gaali gafaanana gatya? Oyinza gakubira otya ekifaananyi omulabi akulaba? Amaka ago tugamba nti weewaawo obukulu bwago kati bugenda myaka nga ataano. Okuva lwe gazimbibwawo ku ssaza e Masaka. Naye nga gaali maka ekisookerwa ddala ga byabuwangwa kubanga kitange yali mukulembeze w'ennono wa Ssekabaka Muteesa ate nga jjajja wange yali ow'essaza Pokino. N'olwekyo kyalinga kisaakaati nga waliwo ekisaakaati ng'abantu bamanye nti ge maka g'Obwakabaka ge maka w'ofunira ennono n'ebyobuwangwa ate ku luuyi olulala gaali maka ga ddiini. Kubanga era kitange omu yali saba Kristu okumalira ddala emyaka ndoza nga 21 ebiseera ebyo enkyukakyuka si z'amaanyi ate n'oluvannyuma byava mu buweereza bw'Obwakabaka ate naye ngira obuweereza bwa gavumenti ya wakati nga yali ku LC5 kati tuyinza okuyita LC5 naye yasooka ku mayumba 10 ate n'avaayo ne bamulonda nga akulembera eggombola lya Katebutego. Bwacho nabira mukulembeze wewaawo nga ali mukulembeze wa Democratic Party. Naye nga gaali maka gomanyi nti ge gasalirawo Masaka. Era ge geebuuzibwako ate nga gaali maka agavaamu abantu abaamaanyi. Era geeyungibwako abantu abaamaanyi ennyo kubanga famire yalimu Bishop Dungu, ng'erimu omugenzi Salongo Kivumbi, ng'erimu omugenzi abakulembeze bonna abasinga baali ku nyumba eyo. Ekyo yali nyumba nkulu nnyo mu Masaka. Tegeeza eky'omukulembeze ky'oli kati ngozi eva ku lubaya. Weewaawo nyinza okugamba bwenti. Okay. Mu famire eno mwazaalibwa abaana bameka? Twazaalibwa abaana 12 era nga kati tuliwo abaana 11 nga twavibwako omugenzi Jenon Fred Makumbi Nasongo. Kati tuli 11. Nze mukulu ku Florence. Nze mukulu wa Florence. Fakti musinze emyaka nga 10. Mu famire mwetuva nze first born yali makati awo wa mwana nga wa mukaaga. Nakiwala we yazaalibwa nze nasooka okutuuka ku mama waffe nga azadde Nakiwala mu ddwaliro. That was Kitovu Hospital. Era nga mu kiseera ekyo abakyala abazaalisa Kitovu baali bazungu. First comment eyakolebwa ku Nakiwala nga azaaliddwa yalina dimples. Moment eyokubiri Nakiwala bwe yali akula ng'awezezza emyaka ng'ebiri yagwa ku bucket olulimi ne lukutukamu makkati naye ne lutungibwa mangu nnyo ne luddawo nga tosobola na kumanya nti yali afunye ekizibu kyonna ekiraga nti
byobujanja byali birungi nnyo mu Uganda biseera ebyo. Mpozi ne moment eyokusatu nakiwalanga muto nnyo kumpi ng'alinga mu P6 yasobolanga okuva waka naye n'akomawo n'agamba nti abakulambula balwadde mu ddwaliro kale ng'alabika mukalabakalaba nnyo. Wasomera masomero ki? Nasomera kyali kyewuunyisa nnyo kubanga mama wange yali musomesa ate musomesa bwe nga muyiiya nnyo mutetenkanya mu byenfuna kitwandiise entrepreneurship oba okugunjawo emirimu. Yagunjawo essomero n'alitandika mu maka omumwe yasawa ebitooke n'ateekamu essomero. Wano nno wenyimiridde ge maka aw'omukyala n'omwami Ssonko. Gano nno amaka gasangibwa Kalagala Kiteredde okumpi ne ku ssaza e Masaka mu ssaza lya Ssaabasajja erye Buddu. Nga tukyagenda mu maaso nga tutunuulira obulamu bw'Oweekitiibwa Florence Nakiwala Kingi, twagala tutabe maama ayongere okutunnyonnyola bwe yabeeranga wano ye kye yayise ekisaakaate, empisa baazikuuma batya, weewaawo baalina n'ennono ez'eddiini baabigattanga bitya byombi, bwe yabeeranga wano kye yasinganga okunyumirwa. Oweekitiibwa ono maama teyamukuba yadde omuggo naye ate n'avaamu omuntu ow'omugaso era Oweekitiibwa Muganda. Bwe tuyagala kumanya yakikola atya? Negataako tugende tusinkane maama. Nze Sanyu Robina Mweruka. Maama Nakiwala eri abadde atunyumiza n'atugamba mbu ye teyasomako nasare, teyasoma P1, teyasoma P2. Gwe yali ticha wa byonna. Nabasomesezanga wano nga nvudde gye nsomesa nenzija akawungezi ne mbasomesa. Era awaali akasomero wali mulako n'akabati akakiragala kaako nga tulina seminti wansi flow ekyaliwo. Yanosomesa P1, P2, baby, mbu batandikira mu P3 na P4. Kaakati fe edda nga bw'osomesa omwana awaka olulaba nga kino akikutte newakikwatira ettaamu emu. Awo ng'oyungawo ekirala kubanga engeri gye nnali nti nange ndi musomesa kati biddala bino nnali ndimanyi ate nga n'ebitabo bingi mbirina kati buli kadakiika ke nafunanga konna nga mbayigiza ne basooka ekyokuyiga okuwandiika kati onnakumanga naddala omukaaga n'olwe sande n'olwabeera nga nakusomesa abaana bange baleme kubatwala basembe bagambe nti ate abaana batitya gundi yeyasembye nekyaddiranga kusoma kitabo tomala kasaayi k'okusoma ekitabo n'olusungu nga olwo nsobola okumubayigiriza kati mu kumuwa intavyu baalabanga bino byonna abiseemu nga leevu yange okusookerako yo erina kuyunga kkalaasi eri. Essomero eryo lyamala ebbanga nga lirimu baana be bokka era mwe twatandikiranga nga tekuli kwawula bibiina nga mwenna mubeeramu nga musoma kintabuli ebya P1 ebya P2 ebya P3 kati gwalaba asuumuseemu oba mumunene oba mukukwata n'ensimi nga ziweze oyo ng'amutwala mu ssomero ng'ayingirira waggulu ku mutindo gw'asanzeko banno naye nga kyakwewuunyisa nti ye yatusookerako ddala era amagezi entandikwa esooka yennyini yagyetwereramu yali headmistress okumala ebbanga ddene mu Masaka omwo naye ekituufu nti yeekolera essomero erirye neyasomeseza abaana be era ffe buli omu yayingiriranga ku ddala oba P4 oba P5 ng'osooka essomero awaka. Kati Nakiwala Kingi bwe wayingirira ku ddaala ki? Nayingirira mu kyakusatu nga bino maama amaze obinsomesa ng'era mbiyise byonna byonna PE twala tugende. Yes. P3 kati nengenda mu primary 3 nengenda mu Kimanya Blessed Sacrament School ekisookera ddala nti nina omukisa mungi ng'omuntu omukisa omuntu gw'olowooza nti oba omuntu omala tasobola kumala gakufuna bwegutyo kubanga bwe twali tukyali awo waka Bishop Ddungu yajjangawo nnyo mu makomo kubanga yali wa Luganda ne taata kati bwe yajjawo n'alaba embeera efaanana bw'ekyo naye n'abagamba lumu nti nayagala dda okulonda omwana muno mu maka abeere mwana wange abeere nga nze muvunaanyizibwako mu bulamu bwe. Naye kolo bwe yajja lwali lunaku lwa mukaaga najja yatusanga n'agamba nti nonza oyo ate nga kubaaliwo bonna sinze saali mukulu saali muto nali makati ne Bishop Ddungu n'agamba omugenzi yali Ssonko nti njagala mpa omwana oyo abeere mwana wange omukisa gwaggwako bugwe. Yes. Era n'antwala Kimanya Blessed Sacrament School wa Sister Now Kenya n'amugamba nti ono mwana muleese
ya jokubira nze muvunanyize bwako bacho bina bera ngeyo ngapita mwana wa bishop bajulira muri emere ne wali wali abasomesa abasulawo Mr. Ngambwa chalo ngana ngelo classes nokukira daleri era bisulo bya bayizi neri waguru era mlanti kumpi miaka jigenda munsangu nero laba nti ebizimbe bebyali bikomedwa nga bebikyali kubanga ebintu bingi bipya ebize nete bituwa tulaga Uganda gyevudde ne bino emu ku bifo ebitono enye bitulaga gyevudde w'eggwanga lino ng'olaba nti bwebyali bwebiri ebiseera ebyo nga bwe tosomedde mu ssomero lino nga bwe tosomye mu Masaka oba Buddu okutwalira wamu nga liri esinga amaanyi mu kitundu kyonna era naddala eriri ku masinja ogw'Abakatoliki era liryali lisinga okufulumya abo abagenda mu busisita bunaddiini ate era liri afulumya ng'abaana basinga abagenda mu masomero ag'amaanyi mu Kampala olwekyo tulyenyumirizaamu nnyo nti bantu bangi bolaba abakulya ebitongole bonna baita wana. Wano wali head girl? Yes. Olwo watulanga wanyabo? Natulanga tugende wali mbalagewo nga bazungu watumesa nga basula umuli. Kati ngolo luzungu lwogera oluwulira bulungi. Na bazungu twalinga tuluwulira kubanga era abazungu abajjanga mu biseera ebyo nga basinga bannaddiini nga batendekebwa naddala bw'oba oyogera olulimi ng'oli munnaddiini batera okwogera kubanga baluddemu muno mu ggwanga era bye boogera oba osobola okubiyulira baba batendekebwa okwogera eri abantu ab'enjawulo kati olumbo babasomesanga bikyokufunda eddiini n'omujiji byonna byatusomesebwa bazungu ate era n'okufumba home economics nabyo nga bitusomesebwa yes bazungu kati wano olwo walinga wa wano bantu bakolanga wa assemblies wano enkalala ez'okumakya ate n'okumba n'okudduka nga tubikolera eri ne main hall naye naliko mu kibiina kino kali yennyini P5B tuzeyali P5B slab once nze nabyaga mutunya okutula mumaaso nga sinyulwa nnyo kubeera nti mutuule mabega Ekitiibwa ki ky'osinga okujjukira mu kibiina kino? Olunaku lumu nnaggwa ne mbango akyuse eggumba naye waliwo omukyala amuto omukyala Jjuuko yali era nga yakolanga omusawo w'essomero era kati mmanyi mwali mu Masaka era ngeri abantu bonna gye balaba bukedde wano mu ggwanga lyonna mmanyi nti ali mukulaba bukedde n'olwekyo yanyamba nnyo ne baleeta mangu ebikola ne bagulula okugulu nsobola okubeera nti era nkyalabawo awe ekyaliwo nkiraba nti wa akabonero ako nkyakajjukira bulungi musomesa ki gw'osinga okujjukira mu kibiina kino ekyokutaano nga ye tosobola mwerabira Mr. Ngambwaki mukyala Jjuuko yakomanga mukyakuna nga ye asomesa misomo gya wansi waliwo Sister Nav Kenya bangi byonna gye tuvudde mulabyeyo n'okutuuka wano ku bigere oluusi watuukanga ng'obudde buyiseemu naye Mr. Ngambwaki ng'asulira ddala muno mu ssomero n'olwekyo 12 y'aba wali ng'akwata leeti naye nga bamumanye nti kizibu nnyo okumaliza P7 nga takubyeko era mu ssomero oyo ng'amanyiddwa okuva klasi ezi zonna naye ng'asinga kusomesa P5 naye nga bekiba kukuba y'atereka enzo y'atereka mabanda naye mmanyi nti alaba Bukedde TV naye mwebaza nti bye yakola byonna birungi essomero lino lyali nga lirimu okufuga kw'amaanyi nnyo ng'ate n'eri wadde tebakube waka naye bakugamba nti ensobi yonna gy'okola nga bagikubuulira n'ogikwata nti ojja kuba gwe wennyini otadde amaka gonna agamu amisonkomo kinnya kigatalivaamu n'ekyo ne bwakolanga ensobi bano ne bakugolola ng'omanya nti ate bataakiriza kiri eky'obunyiivu oba eky'okukolimirwa ky'otayinza kwejjako maama ono yali musomesa gwe nga muwala we tewaddako olunaku lumu ne weegomba nti leero singa lukya nange nga nze ticca ekitu kyo tekyanzijirira saakyegomba kulwokuba nti nalabanga nti baabanga bakambwe nnyo abasomesa nga kwegamba baagala ebintu nga bwabiraba bwe birina okuba era ng'olaba nti abaana abo bali ku bunkenke n'olwekyo ekyo tekyanzijira era nga ebiseera ebisinga mpumulira kitovu ekigo
ganene bintu byonna bye weetaaga engoye ziva Roma ebintu byonna ebikozesebwa engatto twalina makesi gatuwanga gabipapula cases ezavanga e Roma nga si zino ez'amabaati ate si za leather ndiba yinga zo ganene ebintu byotasola kusanga nti n'omwana asobola okubanga abirina n'olwekyo nalina obuyambi bw'amaanyi ate nga mpisibwa bulinnyo kubanga essomero lya musingi gwa ddiini ya katoliki naye ate nga ndeteddwa bishop era nga yasasula ensimbi zange okusobola okusoma okutuuka we namalako naye era kyangoberera ekintu ekyo kubanga olwamalako nga tuli mu vacation era omukyalo manajja yali headmistress wa St. John's Nandi Senior Secondary School kanaga nti njagala wano mpewo omwana omu ye twali awo ne bawini na bannaga nti nonzooyo nanga nti nonzooyo era nagamba nti ngenda kumulabirira ngenda mumukolako buye ebimufaako byonna era ngenda mutwala mufunira ekifo Trinity College Nabingo bawo nga sista wange Dr. Nambatya ne beegatta ne obulamu bwange bwali bwa kawe.